president, national unity platform president, iranga principal w'ekibiina ekyo, former presidential candidate 2021, irinya warumbagai muisenga honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Na imu ina amanya manji, gemu muita. Ndoza you feel free, yonali baba kuise, so long as it's friendly. Ulionali mumu hita na enze na muisenga honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tujia kubanga tuogira kubenji, everyone adala kubiri vyona mugwanga, economy, security, human rights, nebirala vyona kusinzira obudde, bwemuna atukiriziganya. Aba URA etu inau programu yawe na ye mubalindo kuva kusawa mukaga. Honorable Kyagulanyi. Abantu balinze gwenze bankoyedda. Lamusa ku bantu. Nisanyuse nyo okufuna omukisa guno oluvannyuma lubange gwanvu kwogerako namwe basebo ne banyabo naddala abantu bafa abalungi abawano mu Buganda manyi n'ebitundu bingi bya Uganda bitulaba ku TV ne ku mutimbagano kama ebale bukeesa abafunye obuzibu mbasaasira yeze Kyagulanyi Ssentamu mitembo sana amalala mangi ge bantu umye eriyombadde sirimanyi yenze namala manji yenze Bobby Wine sebo. Yes sebo. Mugeto wampita yenze mubanda wa kabaka. Okay. Owakabi. Okay. Namala manji sebo na misanyi chokubira ko wano. Webale no budde bo waddeyo okujja okubira nappe. Abalabi naye kansoke mbere sebo. Wano wendi ndi sebo. Kuba njagala nze ba olusa bambanga ndi mu TTZ. Emabegeri ba kugula ko gwa treason. Nyezo kubanga ndine treason suspect wano. Atete kala treason ndimanyi. Bobera no muntu ali treasonous no dealinga na yeno okolagana na ibaga nawe teka liku. Nange bayinza okunzingira munti nabadde ne terrorist. Actually mbigase byombi nkiretedde wa munecha terrorism. Mu bisera bya campaign yao waliwe byatukawo mu during akangambe before, during and after. Ne wabawo abantu ab'ekibiina kyo ky'okulembera abaakwatibwa ne basaako obwa terrorist. Are we safe? Nyinza okuba nga ndine omukulembeze w'aba terrorist nange eretteeka ne linzingiramu. It's abetting terrorism. Wow. Tuli tutya okuba terrorism ne treason. Ombuza, are we safe? Yes, sir. Ninena kukutegeza, we are not safe. Sure. Yeah, tewali ali safe mu Uganda muno. Na wali wano, toli safe. Tewali ali safe. Yeah. Butuba nga tuchakulembera, oba nga tuchafugibwa, obumbola. Nga tuchafugibwa ku mudumu gwe mundu. Ogede ku misango gyebanzigulako, yes. Ndi treason suspect. Tumbire dala kuja aluwa. Tebaji dropping anga. Definitely. Tugende kuja during campaigns, tebaji dropping anga. Banku ata, maruwa. Nga bamaze okutemula muganda wafe Yasini Kauma moyo gugumule mirembe ne bantulugunya nnyo ne banzigulako emisango mingi ogwali mwali ogwa treason kulya mu nsolo kwe ne banzigulako omusango gw'okunyiza Museveni ne banzigulako omusango gw'okubeera ne mmundu ziwakadaala era ne baleeta emmundu bbiri ne baziteeka awo nti twamusanze nazo ne baleeta ebyambe ne baleeta emyenge ne baleeta buli kimu ne bagamba babisanze nange. Chewunyisa nti waitawo ebanga tono omusango gogo okunsanga ne mundu ndo zango buswavu bususe ne bagujjawo ne mundu nezibula tebadanga muzogerako omusango gogo wakaweza emyaka egisuka mwebiri ngateguulirwa kwegamba tebagugala ate tebagugoberera ogwa treasoni. Okay. Ogwa sibisane banange banji nnyo nenga ibadde enkola ya government yenu sinze gwe basose ojukira abantu soka bonna babagula ke misango you know muganda fe Dr. Besije bamugula kono gwa rep you know butwali mu campaign banzi gola ko musango gwo kusasanya COVID nemirala bwe gityo so nja kutegeza tetuli safe paka feke nyini ngatadewe mbera etfula safe. Yes, sebo. Wow. Kakati tutandikire kuluda na ikansuke wane cyangwa ngo abantu kebalimwe nakozino ebyenfuna bwe bimiride oyinza kuba ko kyogaba kuka beike bintu nga bimiride abantu bangaye nti mujja kunsonyiwa abatayagala kiwulira n'abayagala kiwulira tukiriziganye tutambulira awo. Kuba waliwo abamuyita presidenti, nga presidenti wabwe. Bwe mba nki referenzeeko bwe kityo. Omukulu olimba simujeeko bukulu. Ate nga bebasinga obungi mu Uganda. Kati waliwo abangaye nti presidenti bwajja, presidenti waffe bwajja mutugambire. Nti akabeyi nga kasuse mu kiseera kino tukoze tutya.
na yenga waluwe nsonga biri, ntibabulire ekituufu. Baba gamba, musoro gwe gwekana.